Sina chowana biwano. Arika dogena mu obutwalo ndije tunamalira. Abami komi yao tukende kuchirala. Tobi komi yao. Tugende maso. Tugende wano, maso. Okumanya bitu byewunyisa. Uwanonyo musota. Wagula bako. Sagula bako ne mubuza gwo musajja lwaki toze gukuba. Nagambo lotu nnuma. Nto tulo tunnuma. Wagula bako musota. Sagula bako. Kumbe yali anzanyira ku bwongo. Yasigala awoninga omwana emabega. Nzinemo mulaba. Kali kakodyo kakugulaza kuba omwana yali malido kulopera. Gwe noroba noje birozo ku mwana noda ku musota. Kino kisajja si kyakyetaaga. Ekisajja si kyakyetaaga mbulamu bwange. Olaye bulungi ensi bw'etambula. Kati awo yemiku byali mu maka go gy'otamanyanga. Nga nvuddewo. Omwana yabeeranga mu bulamu buno. Oba okutulugunyizibwa. Kuba omwana simulabyeko. Nti yali asanyusa okubeera ne kitaawe. Omugongo olabika toli bulungi. Mwakyakaaba, kiki ekikaabya? Olina omusajja yakutte. Yato okaabira ki? Ogenda n'osigala wano okola bulungi emirimu gyaffe leero nsanga nsanze embeera mbi. Taata wo teyabaddewo. Chichi. Ya? Tata uya bati ya bati ya tata. Mwara, baku ya kabisa. Mwara ya buru inji. Sagara, sagara. Gwe, ya ukubira wani. Gwe, ne mama angenda kupago ba wani. Yeah. Mwuri ya buru inji, uwa gire zidia kukuteku. Tukutuare mwara unga buchari. Kwa tuwe kabdi ya bichi. Yeah. Tuwafu nyemele. Atego mkambu waliday. Ndia kukuba. Gamba mama mugamba mama ugitufu ubabarenze bakuteko bagutwara mu rwara ngo bicare gwe bagusobeza tuburire burira mama we wuno waga tugutwara mu rwara ngo bicare pora pora tumukwate yo kuko bane mama wa makaga tumukwate pora pora umwana tumukwate pora pora mureke tumukwate pora pora ndio kumugoba Aya togenda mungoba alagewa. Akubire gitufu ubani ya mwekwiti. Mwana mureke tujja mukwata mpola mpola omuntu bamu ajja kutubulira bya ku bibi eti yaba. Kale kale kubulire. Nsirike. Ama sirika nabulira. Wazira batulugunyanga mutulugunyi. Ogwo mundo gwasuka okugwaina gumu. Ate kabula kate. Omusajja tu. Weyino kugambira ensonga ye. Bakanga n'omusota. N'oguka. Nononya omusota. Omusajja tumuwa obutwafe. Tugenda kuzi obutwa nagikoyi saagala. Tugenda tugenda kuswala mu baana baffe. Ate ka tunakye wala by'olowoozo olwaswadde. Okyaswalira ddala. Ojja nakufa ekitiibwa nkubuulira. Amaka agaweebisa ekitiibwa bwe gatyo. Ng'ate omusajja yakoze. Awo we mwatuka ku mutendera ogwo. Uchaino obuvumu, uwe ntegeteke zikufami mbozi tujite. Tujimare yu na ye. Umutima kukuwagala kubukamu. Pate chichi, nyike ukuruma nyo. Wendi na eni inga atali uu. Nenja kala tumara chimara. Munange, abazadi dobu tauliza bana wa mwechintu chibi. Oluso tuwa nangaka dinolizo mwana racha wa gambi ya chintu. Enso bi, teba kumwana olusi. Embera ayo musota yakakana. Noddamu ne mugeza okwogeraganya awo. Mu mbera nga mwogeraganya wetekereza nnyawano. Buli wagezanga ko okubuuza omwana kiki ekiganye. Buzibu kyole mutu ng'ensonga y'okumukwata ekyamuluma. Ng'akaba bukabi. Akaba bukabi. Wetekereza nnyawo.
Mumbozi wagezi nungama kwa niti yaba fangako. Tiyabali kila anga bintu. Mataji? Na yoro na kurumu. Mwali mwini mudiro muoza. Mwana nga yoro alia wayoza. Ayoza bintu ngo manyimu nyumi ya nyumi ya. Tumuka anga bulijo. Mwa tumuka mkwano guande. Kwa kumbulia. Kumbulia sagaro nige. Kwa vini? Ulipai. Mdenya. Gambachi. Jori. Hei. Mdenyariko. Kari. Hei, chisipye kucharu vichi. Tuliwano, ne muwala wangi. Muwala, muwala, yuza. Na wetude, tu sabalo kumaya ambako. Na, yegenda kumara. Hei. Tato, mulaba nga kumawa. Akumawa bokola. Oju kila ndi ajari kwa moyo gokulia vienda. Hei. Nampe mituwale vili ngende ngule vienda. Ya kuwe mituwale vili. Njakara oteke onye vili uzo vio kwe mituwale jie vili yao. Wete gereze onyo. Vya kuwe mituwale vili. Na gamba angaba ya galo kulia chwe vienda. Ngwe kanyi no gamba. Nchi omwana kamarizage na kulechi. Alete vienda. Sibu gwari. Bwagwali. Kula niagara kujia kujenga. Usibara kundi kugenda wali kubocha nonde terebja na biyamituwale vile. Ah, kwa mkati. Hmm. Umu mwala amaliriza agenda vile ete. Eh. Umu wali. Umu wali. Oju kila ntitata ya gano umano kendo kule vienda. Na mugamba nti mutuwa. Wete kerezeo. Eh, na gamba. Omutuwala. Mugende mwasajia beya jirachi, baya gala, haba mkutudomu tima, tagenda. Aha, chinkoze ulu nino kula chi, noruweza ulu nyao. Jamituwa rivi, uwa kuwa chilo mekasi manyi go manyi go mkazi ino kubo. Go manyi kuna go. Kaka chikuwa mwia yagi imperifidu wa yadina wia yagi genze. Mama kambari vize wano. Uyagara kugenda no mubara wo. Ah, mbade jagara giya yabagenda. Uyagara kumutwara abasajeri kuduka bo bagatanika kumukwana. Uyagara kumutwara mu ndenze ka. Ah, mbade mugamba kumperekera ko gwerekeze. Ate go na mugabire. Kirabika go mukwana, nibwo rabika go mutwara abarenzi. Ah, ho nyizeze kamwende. Eh. Kamwende. Musa. Nabuya kankomeho mangu. Wete gerezeda imbele ya liwo ya gana. Oyu omusajja antami, omusajja antami oyo, banange. So? Jebele mwara, ugamba chi. Guziri dena kuzi. Tata, tuonku atako. Chichati. Tuonku atako. Chichichi kuyumbia. Kukwe kubangu. Tata, wantama. Hatina kutama chima. Wantama. Chichati. Toda mkuku atako. Ngura bangu tumeze bje. Sagala byenda byo, sagala byenda byo. Kichati. Sagala kuba sirina kawe. Eh. Ibyenda bje binyiriza. Ah, asagala byenda byo. Kichati. Sagala. Tata wantama. Olera mkwani. Ah. Nze wa wano tato jja kunemesawo. Nyaga kunemesawo ni chati. Njja kwate kubo ngende waffe. Atulagewa. Eh. Ye? Nja kugenda yu nakatunda jana atuwa. Mama wachari yu na wajira. Ah, ato mkwatako. Ye? Nja kufumita. Mfumiti rachi. Nja kufumita. Mkugambia reka mbwetu mngenda kumuwa. Kwa wana kutabu kwa. Neda, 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 neda. Sina bianzi kakana. Omwana au kakana mkumarile yu. Au wakaraba kwa chitono. Mwabi kaya nilamu. Nugamba nuomwana kweke njini. Njitwa kitu wachile merako. Oluvanyo nugamba kugende. Tata na agana. Yasoka nakiriza kukulechi. Ngende. Nafu kuraba nte omwara asigala. Ye. Ulozashi ya musigasa. Ngerando ozayagala muso vyako. Te wamanya. Wete wamanya. Gwaroza nti vinumboza mwezaba sajia. Ngo mzade wafuruma nugenda. Wafuruma nugenda. Ogenze omanyo genze gulamfa. La becha didida. Ono. Ya furuma, na kulingiza, na ategira nti ogwere deyo, na avumbaga tila mwalao.
Banagi, kino kisirani kyagala kutta buzzi. Tomanyi basembera ne. Sagala byenda byo sirina kawe. Sagala byenda. Tata kwogeza leero nomukwatako, ngenda kuloopa ku poliisi. Ku poliisi? Tomukwatako. Abaana baffe banaatulabako batya. Ngojata bw'abaana yakoze ebyo. Wetegereze nnyo yafumbagatira omwana awo wenyini mu ntebe. Tonkwatirira, tonkwatirira. Kazi tonkwatako ngenda kuloopa ku poliisi. Tonkwatako. Tata omwana yakoze ebyo. Gofulumi agenda kugula byenda. Kati nakwa naawulira atya. Olabye ensibu eri enzibu. Omwana gwe twakuzanga tumwagala ennyo tuleme okubeera mu nnyumba ffeka. Gwolwafuluma ogenda okugula ebyenda. Omwana wo teyasimattukawo wennyini. Kati bwamufunyisa olubuto amawano. Anti beba basajja n'abaana bammwe. Bwe temukkiriza baana bammwe. Bannanga abakyayina abaana temuleka baana bawaka bawala. Kati ono omusajja ddala ekino kiyandikoze. Omwana yakulaajaniranga ensobi nayo yaliyo oluusi. Omwana yalaajaniranga. Olusajja nali ndwagala nga wetube wetuzaalidde abaana nga sirowooza. Maama gimpeddeko. Oba yamukwata n'alowooza nti ebibye tebalya byabwerera omwana wange era yali afuuse mwana waffe. Era akimulangiranga nnyo namunswali akunswaze. Kubanga yali ebintu bye. Ng'ali ku mwana wo gw'azanyirako. Omusajja tujjamu obutwafe. Hadi ze nkuwulira eno yembeera bazadde gye muyisaamu ki. Eno wanunange nkunenyamu. Kaakati. Singa osanga wakkiriza n'owuliriza ku mwana. Ne mpuliriza omwana bye yaŋŋamba. Omwana wange muso. Omwana wange tayina nsobi. Tonkwatako. Fwembife twayina ensobi. Wagenda okudde waka. Nga mazima gani nti omwana oba mukutte. Kamaama. Era taatawo. Kamaama. Yasobya ku muwalawo. Ogwali gwakumeka. Anaku omusajja omuzibu nnyono. Omusajja ekisiraani kino. Maama okwabira ki? Okabirachi mama. Tata kutte. Tata kutte. Yeah. Naruli. Naruli bya nagamba ngakutte. Yeah. Bolimba. Sirimba. Mizo kubolimba munange. Sirimba mama. Tata uya kwati dendara? Iye. Ay, nabana wa kulwenye wa kusingu obu kuluna kolecho. Ankute. Akuta? Kari kanziji. Sirika mama. Marokufu mbembezo. Tujia biyo gira ku kwa komeo. Ogulide? Tuganda kikolera ki? Ekisajja tukiwa obutu abannange kife kiveewo. Kye teyamenya amateeka. Atawo kati obonsinza bayagamenye. Kye teyamenya amateeka. Yagamenye. Kati butunaddingana tugenda kuttingana. Kati ze nkuwulidde embeera bwetu bweri. Banage muwulira amawano maka agafu agabadde n'ekitiibwa. Tewamanya nti omwana bamusobeza ogwali gwokumeka? Gwakubiri. Naye olw'okuba tewamu wabudde bwo, eyo ensobi yiyo kati. Ono kati vunaana gwe. Waliwo wakompleiningako mu kisenge.
ojukira wao kumsaja takufako takuwabudde ibude mcha ihi kakati kumiro kuma wo kweri de ubo koyi nguwachi bana koyo koyo sagara kulwakirira zero bana koyo na kuweda toyakola kukwati eh ndikana koyi senna kole nyo eh ya ate nibanzize nga nkoyi Buri runako koma woko yo. Mbanyagara koko mahuga ngo yo mbanyagara kwibaka. Ah agira gi. Bika kungwatirira mbako. Bako. Nawe. Tunsumbwa nawe. Mbani koyeko yeda. Umusajja nsibanga ngukora mbana koyeko yeda atego tukewaka. Uyagareke. Eh? Kakati wankuza mukuza kacha tucha sobora kubera nawe. Tina buzuku. Kwaki ndi tubivako. Ni tubireka. Bo buri runako. Nze mbana koyo turino kwibaka. Eh? Kakati omwaliro runo ero koye nyo mbana koyeda reka kunsumbwa mutana ya deka deka zeni koye deka nibake reka nibake deka kunsumbwa gobali bagogo ya koyeda nasibye nga nkora nakuye bwe ntuka bakanga nakuye reka kunsangara reka nibake madam nge kuzi sicari mwebyo ye nangamba twakula watandikira okumulowoleza Nti alabi kaino watu wadine bali. Kumba wa alikuwa mnyumba. Mbukuto kwa linga guwede. Ne mnyumba kumwana. Mbukuto kusobia kumwana nga guwa kunyu. Kataba chaku wagaza chikudo mvili muto uyo guwakadi. Oh. Haka saja nga gafuka mpuru goma. Yee. Nukutuka wakao nukulijia merena ukuibaka. Katu ya garaji. Tupa ilanga tutu mchucha alimubira yobu fumbo. Mbele yobu fumbo. Atebge mba mkwe mkwereji. Guri huko mawa ukula minimoche nyena kuzineji kukoye. Sipa yeyo mchibuga mba na koye. Sipa mkwaze ni mba nungu tuka wakandi nukwe waka bugiwasi. Tukuze tuzada abana katu ya garaji. Tuina buzuku. Abana webali katu ya garaji. Nyebo ndi kusanga mwe bere ndara. Ate yaji. Ate mberaji. Uya gara kuraruka. Oba wa wafuna yu mkazi umulala. Uwawa. Uwawa madamu. Iyo mkazi. Uwa mkazi ulabi kuhina yu mkazi umulala. Sina. Kukowa. Kukowa. Uliwa litokowa. Mbera na uji mani. Nzizanga sina senti. Ate bugemba sina senti. Sipura apata iti yona. Leka ni wake. Tene kwaye deda. Wemase. Otato wabani. Hey. Jiji. Tup. Jagu kubamu. Dio kuba urebeka tumanye sakara kumanye nze nyiko yedandeka nibaga purano turu sakara demo kumpoganya niko yededa yee ulimba nawe katuwe bakidedala bwe basi naye kandi kusanga nje ugusigura sakara kumpoganira ganyu basi tichi tutegaze mpura ngugamba bakazi bana ne uri musiruri iki abakazi bawo Buguburu huzi. Ya pakazi babula yeyo jiokola mchivunga. Ate nsibanga mkwala ate nsibamu pakazi. Mbani kumri majaba kama ba. Kakati otandi sana tugulira vienda. Ate vienda. Ate vienda simere. Kati ugulire nyama walala. Ate walala uwa. Weyaleta nge nyama. Urabi kamroza mechirara. Hei. Ichati chavu. Nuli waleta nge nyama. Enunji. Kakati bojango sura uo. Andi ruina nzireta nga nchakola miri mojite gereke kanga mpuna gaseni. Neka tina kuzi nesipuna gaseni chulawa nbuka waka mkwibaka mkwibaka. Mbandi nobiru hozo vingi vinsumbu. Neka nibaka msende za mbuto nukumbu. Chulawa ruina ngule nyama kati ngule bjeni. Kati chichi chulawa. Bwe mbala nesendi. Mbufura mpuna pata iti. Nebuka sende zibula. Amanyi ganzi guamu. Atezo ina kwena mua amanyo ulaba. Mkade, nange nkunenya nnyo. Onenyereza wa. Mwana wa. Wanji ma. Mama kitata. Iye, chitufu. Tata uya kuadira nda. Yangu ata. Nenerwa anaku. Tata yangu ata. Kakati, tata uo. Okukukwata. Mka ya chuka yu. Nse. Mwana wa. Wabu wana. Never together, Mugu. Yachuki, a dera. Eh? Emiaka Ninji. Tolimba, ma. Nale, Naberanga, in a stress and pity. Zenamova? Naye? And very, Yajiwa, at a small cook, what a woman or two.
simanyi mama. Toba ina bimulinya. Nasala wangu ate simanyi. Nifugisa abu ebwa kama uga ukanta mkogu nyo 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 nyo. Te mama biebio. Tata yangu ata sigumu. Milu njeji. Ebidi. Ngachi itiride. Eze mama nakamba anga tonzi kilirizamu. Ya mirundi ya meko? Ebidi. Nga kufumbe kereleza wa. Anji mama gobera toliwa. Basi liwo. Elara ba toliwa. Na jana asobi. Na kusanga wa kusanzi. Iye. Ngabyo ebintu ebyabivaako na. Nange namu yabivaako nange nemuleka nagamba fenna twakula tuli bantu bakulu. Obedda nkunenya kwati wanga nyobudde mwana ono. Waliwo olunaku lwayingira mu nju. Nakwata. Iye. Ebiri. Naye nganze. Toya mukana nda naye. Mubisi buli wabe kamuntu mukaka munyo. Era alaga gwe nti mukaka. Mama wakani. Mpakana. Omuwakani dde. Ensenge yamufumbirwa. Uza kutuzadde gwenzaddemu abaana abawera. Ne twawukana naye. Ate nadda kugwa omwana omuto. Kale gwe wakana. Naye w'oli kizuula. Oboka bakumala obizuri. Sikikiriza olimba mwana wange. Mama sikulimba. Tata womuwakanira. Sirimba. Obulidde mazima. Ojja kumala obizuri. Kale. Tujja kulabaka. Ng'omwana afukamidde maaso ga kitaawe. Womanya kye yali akolawo. Wetegeeza nnyo afukamirira tewamanya. Nga ndowooza munnange omwana waffe twali tumukuzizza n'empisa. Wajjoopaala. N'omugamba n'otandika omulumiriza ebigambo. Weebuuza lwaki afukamidde maaso ga taata we. Era n'omunenya nnyo. Ate nga yangamba dda nti yamukwata. Nga tomuwa budde. Taata. Tusiibye otya taata? Ee taata. Mbadde nsaba. Bino by'obadde ng'otigaatiga birekeraawo. Lekeraawo enkya. Birekeraawo. Toddamu kuntigaatiga. Ndekera emirembe gyange. Nange njagala nfune omusajja nfumbirweko mbeere emirembe gyange. Kati nze saagala masanyu. Amasanyu nfuna oyina maama. Nze tayagala nze saagala mbumbirwe. Taata, oyina maama. Maama akumala naye nange ndeka. Nfune omuntu gwe njagala. Maama akadde takyamalako. Edda taata, oyo maama gw'oyina okubeera naye nange nfune owange. Nange nkyayagala maama. Naye taata. Tusaba otubiriko myawo. Kati lwe takyayagala, mbuulira nvire mu maka. Otambule ogende. Obuhole obikoye. Kati taata lwaki mbanvaawo? Nange nkyayagala nkyawukwagala. Obuhole tekyanjagala nvira mu maka ogende. Buli kimu kyonna nze ekikugulira uli ewange. Kati obutakyanjagala va mu maka gange ogende. Taata. Ndeka. Kyenkugambye kyekyo nkomyawo. Kumbe ekyali kifukamiza omwana ono wano ky'otaamanya era wava n'okugoba omwana ky'otaamanya nti omwana yali yeegayirira kitaawe ng'amugamba nti akooye omusobyako. Maama wano mu nju. Omusajja yali mumalirivu nnyo okuba ng'asaanyawo obulamu bw'omwana nga yagamba ekigambo kimu namunswala ku ki tayinza kuleka mataka ge mwana ganywedde sukaali gwawuuse. Busukaali mu ki bwanywedde bya ku nsi? Era tewabi wabudde bwo. Nabulya? Wanji mama. Nga wefukamiza maaso ga taatawo? Mbadde nina kye. Iwangamba akukwata.
nabulia wangamba nti akukwata kakati ofuka nidde maso gae oli mugonvu nnyo jali gambo yagala ku Mama nedda omusajja ya bwamaze wobulamu Mama nedda bwamwagi oyagala kumwagala nedda mama jokola biki katuloza zisobola kukwana muwana wange omwana yagamba yangamba tumwagala Kwazi mbu ya gara kumchawisa basajabi. Unyo bade chimu kazi mbu. Zensura kukukubu. Mbu ya gara kumchawisa basajabi. Zensura kukukubu. Mwana wangu mwana mwana. Unyo msaza cha kuafuka mide wanomba mwoge. Mwa hainabi ya kwenye mwoge. Tiwari. Tiwari jangamba. Mwana mwana. Kwazi ya gara kumchawisa basajabi. Mba mkwoye ntude. Mbo tudote ya. Nino kutula mwaka gangi. Nino mwana arabika. Sina bia mugamba, sina bia mugamba. Nedama? Mwana mtu ya gara kuncha wisa basa jabi. Olimba. Urabika. Neda sebo. Urabika. Chechuku chovo. Chovo bamba. Urabiku ya gara kuncha wisa basa jabi. Chovo bamba. Ntino. Kankolechi. Kantandiku. Kuda kukana kana kato. Tiwari. Tiwari. Ulamu saja mkulu nyozi wa oswaza na oswaza. Sisobora. Sisobora madamu. Una mwana mtu mwana wanga wanza demu mazo. Omwana nuru. Aja kumala kuva wano amakaga figa terere. Ocha. Omwana aja kumala kuva wano amakaga terere wena buli ogenda. Agende ubaye garagende. Nese ina che mwagara mpoza basajja be babere yo bali bali nenze sobora. Toyina kino. Si sobora. Omwana yakamwa be mirundi ebiri nti omukwata. Ate mukwata ati mbasi kutegwe zije nakoyede nsobora ali takukwata omwana. Nabulia kuva wano nabulia. Agende. Nabulia. Ogenda kuva wano ogende. Kati mama ndagiwa. Odeyo. Agende mwasajia. Wanga waka wanimba. Ona miko wadomu mwagalana. Nenda mama. Agende. Agende. Ate wano agende. Agende. Eee. Tusigane makaba fenemi. Tusigane dembe na be wano agende. Sisora kukatu mwana wanga nkula hila. Eee. Nedda. Nsigadde mwaka nsiga njanga ndi mukuru ate mukwatenja ngamba sikutegwe nje kwato mwana oli onimba limba msajja sisobora kukurimba mukazi gwe ubade ki nzije nakowe nawe umanyi gwe bantu simugwe gwembera ate mukwato mwana we zali mwaka akurimba pya kugugurimba akona kutukuzizza wano jo abasajja bwe uyagara kubanza abasajja bwe mutowe mugwe mwekaza sisobora kumuchawa sisobora kukwato mwana gwe nzati Lewi chiraba nzidenga na uko yesu kukura mnanga ya pata nyonye lebitari imu. Akuri mba burinu. Nabulia wa mwono ya lia kuteko. Iye. Uhulide. Ate mwana wenza ade. Akakirisa. Ogendo kumaririza. Watabuka. Nuotabuka. Ogendo kwa zango mwano omugambi aveo. Kolo le njini njini. Wafuna nebuba. Nemusik. Mwano kuroza ante omwana. Ya kwaga ya kutabulira amaka ojukira wao bulonje nzi jukirawo wetegereze aha sisobora nkura hira nango manye mize janga bana bana bulira batyangu okoze ebiyo sima wano ha nabulia omusajja ono yali akukuteko eh jari mbuguri abamu basajja bi sisobora kwatu mwana wangu kati wali mukwata no muzala wa mwana nange umanye mmotoro yange ni musaje mukuru zijena kati mukwata wa yo yono nye kitibwa cha fe sisobora ayagira kono na makaganga neya nerinya twali kiralo ne ademo basajja bi iyo mwana anga abadde muntu mula mugogo wabizo mwana ono sisobora sisobora madam ukwata mwana ono hakiri kwata ngo niyo sikwata mwana hawa gamba wakula Sisobora myaka gyentu usemo ndi mu myaka 9 nkwato no mwana we myaka 12 undaba we mpanana sisobora no mwana kwenza de agende agende wajombe so mwana no mugobani waka kuoru oh banange banango kande wado waida we sobira wasuru obonero mukwano gwakuziba amaso wetegereza obulungi kakati Kwate ebintu byo byonna. Ove wano ogende. Ogende gy'oyagala. Ate omwana ogoba wano. Omwana leka mugobe. Yakyakyankalanyiza amaka. Ate akukyankalanyiza biki? Kakati gwe lwaki omuwolereza ng'ogambye tomukwata. Ate emirimu tunasobola kugikola yawe. Emirimu njagikola. Ujja kukoza amasabo ano oza amasapiti. Njagikola.
Mwana gerumuri kabiri wenawe. Ah, nabuli angambi kwa te bibi ogende. Masiri na omwana genda. Mureko mwana. Omwana agende. Aragewa. Agende jiava. Mubasajja be. Eh. Omwambi aina basajja. Mwana ka mukazi kutuja gusebera imirimo jawa. Imirimo jya gisobola. Umwana cyari muto mureka gira ko abere wano waka. Nedda. Bwacho muwolereza asigalewo. Sina kimumanyi ko naye nkimanyi ku mwana wangu. Mureka bere waka mwana ino kubera waka. Ata ngambo mukwata. Ate mukwata ki? Paze basajja be bamukwata. Kati mureka agende kwa mubasajja be. Agenda na kumau. Ah, agenda ndara. Mwana na tebera ne mwana kuleka agenda fune future yenamu. Ureka yagara jya kumewa waka. Ah, tujya kumukwatira umuntu. Nenda tubere ubabiri. Musa mwana mureke itagenda. Umwana ajya kugira ajya genda. Ngukambye yangu wa impitako. Kale mama. Yitawe yitawe yitawe. Mwana mureke bere waka. Yitawe. Umwana mureke agende. Ngati omusajja bolwa na yoga mantu obali mwaka tukalamu. Kuba yali tabinda ganga ko anti awo ensobi yo weva kanyiru makateje kuba wali era mwe nkomera wo simusanga wo uyogera kani kanyiru maka amaka gangi amaka gafe babiri bo genda ya sigare wali sigare no mwana wa lwati sigara no mwana erino kunyereza sawani zendira ko anti zo wende mukazi wo kati bute sibara kuzoza yakoreje umwana ino ko se sawani akuze Akuze ino koze sewani wako. Omwana akuze muleka agenda kwa lobo fumbo wako. Kati wati setana kura, agwetana puna basaja, ino kubera wana. Kati kangende, na ye musanga wako. Nzenzaze wanka minyele wako. Kati enkoma wako. Sobine wano ya, singa orizo mwano no. Chuno chakwe geri ya bazade mwena. Wagobo mwana. Uwito vitalimu. Ngati ya liandete densonge ntufu. Nebanditugo okumala amaanyi. Tomala omugoba kamama kadda ku nsula ne kakaba. Njagala wetegereze nnyo wano ng'omugobye ofulumye muko. Mwana gukaba biki? Wikabya biki? Kiti kikukabye uraba nze nyirima kagano cye kugamba uririze nze nino kufuga wani wikabye biki nze nyirima kagano nze nino kuwoda uraba bwemba kugambye genda ugende bwemba kugambye sigara wano sigara wano urino kubera wano kiti kikukabye jangu itaho tugende itaho ugwangu Tendi kusara huko. Omusajja yajja tata wawaka. Na damu na amusika omwana ya musika na mvili. Tunulila nga amusika mvili. Obulumi kwa mama. Na amusika. Na amugamba tocha na chakura. Zenji no kutasa. Jangu. Itaho. Itaho tugende. Itaho. Mugangu. Tendi kusara huko. Omwana lokwe subi yali muweddemu omusajja ya musika mpola mpola paka mukisenge naddamu namwe bakakugwa kusatu yali amufudde mu kazi we omugobye amulimbe elementi yekai no mutasa namwe bakako ne mukasera omugobera olabo omusajja obibwe omusajja ngenda kumutta nana ogasagara kumanyi kimanyi nze nino kufuga waka kimanyi Nize nino kufuga wakono kukone ya mateka gano. Uri de. Olabo msajja ubibu. Olabo unafu wabutafa kumwana utamuriza. Msajja tugenda kumuwa butuwa tetujia kuswale iliva. Chisinga, era waloku waleo maide nguya galo mwana agende. Wada. Numuga wa nagambi agenda. Omwana watyo. Yapaki ngenguguze mburumi. Nomsajja asirika ya mulimba limata jamuta asama asogo. Na amusobi yako goku satu. Nogoba omwana n'agenda n'afuluma omulaba ng'agenda nagambye vo wano ogende ogende gy'onoosanga yonna gy'oba olaga kuba gw'oyonoonya amaka gange gyayo ensawo y'ogende ŋambye saagala kulabako
Ya yesa wo yoge nde. Toleka kakoko na wano. Genda. Katugenda kuterera na makaga. Ngakumanyi mukyamu. Kufefefe twali abakyamu. Yakunonya omwana wange yenna gyali naye omusajja siddingana naye. Sika amaka. Bwotyo, obulamu omwana we bwabwonoona ne bugenda, omwana gwe wali okuzizza, yalina okuvaamu omulamwa. Omusajja tugenda kumutta. Tujje kwekobaana n'omwana tumutte. Ensonga eri emu kati. Wandyagadde okusisinkana omwami oyo? Njagala kusisinkana mwana. Musajja saagala mmulabako. Oyagala kusisinkana mwana musajja? Mwana. Naye nga byebyo musajja wo? Saagala kusisinkana musajja. Njagala kunoonya mwana wange gye yalaga. Mwana gwe omuvirako gwe. Muwumbewumbe. Nja mubuuliriza. Nja kumubuuliriza. Naye ng'olabye? Musajja ate nja musisinkana mwagaza ki? Nabwe namusisinkana tubeere wamu era mu nnyumba tujja kufunayo omulala kati yafuuse mutemu mu nnyumba. Bwe bulamu bwe mbeeramu. Singa owuliriza omwana ono, singa omwana wo kyamwina nga mulamba. Woowa mwana wange yalina empisa. Ng'omwagaliza birungi byereere. Birungi byereere. N'osuula ennanga kati n'ennyogenokana ng'omwana akoze eki? Kanyabo kali ku nsiko kabonaabona. Naye nga gwe wamugoba. Era mpunzika nkunenya. Bugayaavu bwo ng'omuzadde. Omuzadde nakola ekisoboka naye nga nkyakkiririza mu musajja. Bugayaavu bwo butakkiriza mwana wo kyagamba. Wagoba omwana n'agenda. Naye nga mazima matuufu kitaawe owawaka ye yamuviirako gwe omugoba. Amubuulira birala, amutiisatiisa. Omwana yawangaliranga mu kutya kwereere ku lwa taata we, gwe ky'otamanya. Singa awuliza omwana ono, omwana singa waali. Kitaawe gwe wayagala ennyo, bwatyo bwe yatuliganyanga omwana wo. Bannange omwana wange yenna gy'ali ansonyiwe, ansonyiwe ate era nja kumunoonya. Kino ekisiraano ky'omusajja kigendera saagala kuddayo kirabako. Oba kifa kife emmotoka zikikoone. Naye omwana wange nja ku ensobi yali yange. Munnange saamanya. Munnange saategeera. Nsaba onsonyiwe. Nja kunoonya wonna w'oli. Okomewo nja kugatta. Era nja kukuwa embejja nga bwe nakuwa embejja ng'okyali mwana muto. Kino ekisiraano ky'omusajja tujja kiviira oba tugenda n'ekiyumba kyakyo tugenda kivaamu tugende. Mbeere n'omwana wange yali omugonvu omulungi. Naye ansonyiwe nnyo, ansonyiwe nnyo. Omwana wange omuwala, omulungi. Munnange nakuleeta oli mwana muto nnyo, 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 nnyo. Naye essaawa eno ddaba ne giwalaga simanyiiyo. Nsaba onsonyiwe yonna gy'oli. Ogusajja gwo sikyagwagala. Ku baana be nazaala abakulu oba bagwagala bagwagale naye nze nagukyawa. Kuba nabo wesanga yali atuuse okubaagala nga simanyi. Yebi bye tebabiryako nga tebabisasulidde. Byebyo maama. Nze gwange guwedde. Guwedde. Kale. Naye omusajja oyo asaana afe bubi nnyo. Naye omwana wange nkwenenyeza waŋŋamba nga nsiruwala ndi ku musajja. Omusajja atalina magezi. Bannange. Ensonga zezo. For this case, mubirabye musajja ali waka ne yatulugunya omwana omujja na nnyina. Muwasa abakazi bano ne muwasa ne muwala we. N'omuna bagamba omuntu oyinza ekyebbe ekyoyinza okukolera omukyala kwagala mwana gweze naye. Ate wemala obbakuza n'olenga okulowooza ku ssente z'omutaddemu. N'oyagala olenga okubanga g'omuyunja gwe kennyininnyini. Omusajja omukulu muzeeyi ali mu kuyunja muwala we. Tujja kumanja ebinaggwera ebintu bino next week. Naye nga mbasiibula Nabagala Bena, Harriet Nazziwa, Aisha, Nabatanzi Teddy, Skip Cruz, ne Joy Allen. Mwebale kuchikuwa saganya jemusinzi la mwena. Tumitinge next weekend atulabe
ensonga z'abano zagwera wa omuze guno taata anaukomya ddi, you know, lwaki omusajja akikola kati bine gye binaggwera.